Museveni akimanyi bulungi nnyo nti ensi mutegede simu na Uganda. Kati aina kozesa abafuzi ab'ennono okuba nti bakola emirimu gye. Gamba ng'okukumakuma abantu n'okuba nga bateekamu essuubi obutamuvaamu. Butyo kyabazinga wa Busoga bamukozesa naye nga tamanyi nti bamukozesa. Olw'ensonga bw'owulira minisita eyabadde ayogera ebigambo byayogera bina bamuzanyidde jjo oba nazanyira luli nga tebikwatagana na mukolo gwe bayitako kyabazinga. Ensonga okuyita omukulembeze w'ennono ensonga zirina kubeera za bwaki za Bwakabaka. Era njagala kubuuza mwenna abadde bavuma kyuma kya Yesu simanyi tanatubulako kyabazinga wa Busoga nedda yasosomu wa kitiibwa bunnyo era n'amubuuza. Mu kino njagala mububuuza. Omuntu yenna njagala osooka ofune obwongo weebuuze. Kyabazinga wa Busoga ebbanga lyamaze ku namulondo ya Busoga. Aina ebintu bingi byakoledde Busoga ne projects nyingi. Mwagala kungamba nti kyabazinga ogenda mu Canada yade tamanyi nti agakani mukozi wa Museveni oba agakani yomu ku project yafuge gwanga Uganda. Bali kyabagenda bamuyita agenda alabawo ekitiibwa agakani mubaweko project bazimba. No, I'm informing the public. Agakani is part and partial of the ruling party in Uganda. Agakani yomu ku bantu abafubadde ku bana Uganda mu nsi yonna nga bakozesa state funds ne state properties okuba nti afutubadde ku gwanga Uganda. Kati bw'oŋŋamba nti bade bamututte kulaba agakani, agakani nga ye Museveni. Abatamanya agakani yani wala masomero gobaita agakani international schools mu Uganda mwengali agakani hospitals jeegali Kenya kati Serena yona weri e managing wa agakani ettaka lya government za Uganda hotels kati agakani yazilina nebi to bidabi bi mutame projects bani kati munganti owechitiwa gabula na diope kabaka wa Busoga baada ya mtoto kusinkana agakani it was just a decoy kubanga bachimanyi bulungi nyota agakani mukozi wa Museveni oba agakani muntu wa Museveni ereba futubadde kugwanga Uganda kuri mitume da bayino kuna mitagende bulungi nyo so saga ba demo kosa chifana icho nacha wa kabaka ngabefula bagale era kati ndo za mulaba Museveni kabaka wa Bugali amubuka na agano mukolera na salamu obutwafe owa munyo na agano kula byayagala na salamu obutwafe kabaka wa banyankole omuga na agano kula byayagala na mu destroying na agenda ku walwe zururu omunna maje na agamba I'm not interested in your fulani kiasala wana jana alombo ulubini na kubwa wani mtu ye neya liyama sasa ni wafa na muamba na muteka Muganda mwarimu wa msibiti ni wasigaraba kawuzube nino ala babi wabusoga ni watoro kato watoro nabateka mu katikilo uwe uyugumula msaji wa mchotala ni wabusoga nabateka mu katikilo uwe uyumufawana nabateka mu ala kati akontrolinga obwakabaka bwa Busoga na kontrolinga obwakabaka bwaki bwatoro omuntu ombwati kati buno bwa Buganda yabuteka musajja we mayiga ya kontrolinga buli kimu uzamu kitegedde bulungi jo kati mbaga yetu sagara baga manchi mpisa obwakabaka ku musisa maso bategeza information entufu